Okulabula kuno kuvudde eri omwogezi wa UPDF ow'ekibinja ekisooka Meja Charles Kabona bw'abadde alaga bannamawulire abasajja basatu abakwatiddwa nga beenaanise ebyambalo by'amagye abamaze ebbanga nga bakabye bannawakiso abakozesa oluguudo lwa Kyoga Banda mu ggombolola y'e Mmende ng'asinziira ku kitebe ky'ekibinja ekisooka e Kakiri bawadde omukisa eri bannamawulire okulaba ku bantu bano era ne battottola enkwata gye bakwatibwamu mu katawuni ka Kyoga akaliranye Banda Kyoga. Mu kitundu kino bambala ebyambalo ng'ebyamu ebyamagye. Ntuvaayo ntubagamba sifi naye waliko abantu abakyamu ennaku ennyingi abafuna ebyambalo byaffe mu bukyamu ate ne babikolesa okubba. N'embundu eza kugifuna mu bukyamu n'okolesa mu kubba. Kati ekitimu yesterday but one kosa jjo mu katundu ke kamwako kenyini kenjini twafuna information kuva mu bantu batugamba waliko muntu abeera muno ayambala ebyamagye atambula emisana n'ekiro muntu ani naife nitwenyigiramu ne tugenda na basikali baffe ne tumukwata abakwate bano. Kuliko Nsamba Mathias ow'emyaka 34 ngono yava Jinja Buwenge mu Wakiso yajja yefuula muzimbi Kalulu Isa eyakazibwako erya Dogo City naye yava mu Busoga Buwenge ng'agamba abadde abeera mu tawuni ye Matugga era ye bagamba weyakwatibwa yasangibwa mu byambalo n'ebijambiya. Okero Alex ow'emyaka 27 yava Bukedia ng'agamba abadde akola n'ekitongole kya Saracen gye bamugoba n'asenga ekayunga Wakiso. Bano ow'EWM alumiriza munne nga ye yamuwa ebyambalo nga bwe balambulula. Isobera wa okola mulimu ki? Okola mu taxi. Lwaki oli wa? Bansanga awo. Wa bansanga ku stage w'enkulira. Egaza ku stage w'enkulira. Ne bankwata ne bandiita wani. Bali agamba atwatuwulire wano yani kuba nabano yani. Kuzi. You said is here. And I left him behind there. Is he your brother, your father? He's my friend. He's your friend? Yes. He gave it to you on which purpose? Auntie, he took me at his home. Meja Kabona alambuludde ku ngeri gye bagombebwamu obwala oluvannyuma lw'abantu n'okusingira ddala abakozesa oluguudo lwa Kyoga Banda ne batemwatemwa mu bitundu bya Uganda gye buvuddeko. Asinzidde wano n'alabula abo bonna abakyayambala ebyambalo by'ebyokwerinda ne babikoleramu ebikolobero nti ebikwekweto bikyagenda mu maaso. Osinkana omuntu ekiro ayambadde jaketi ya poliisi omulala ayambadde uniform y'amagye gwe otomatikali ojja kulowooza basirikale baffe ne poliisi bali ku patrol ne bakuba ate ekyo kiba kigenda kwonoona erinnya lyaffe kubanga omuntu ekiro tojja kutegeera omusirikale oba si musirikale gwejja kugamba abanzi bye babadde basirikale oba poliisi ate ebikwekweto bigenda mu maaso kubanga bangi babadde batulugunya abantu mu Wakiso Mmende sub-county ne Kazinga batulugunyayo Kyebando batulugunyayo kati badde nga tufuna abantu batulugunya abantu mu bitundu ebinjogedde kweyo naye ffe nga byokwenywe abakwerinda tujja kukola obutaweera nga tukwatira wamu n'abantu ba bulijjo okulaba n'abantu abakyamu nga tubakwata.